Mu kiseera ng'abaana baakaddamu okusoma mu lusoma oluggulawo omwaka, embeera mu masomero ga gavumenti mu ggombolola y'e Lubaga yeeraliikiriza. Mu mbeera eno, abakulembeze nga bakulembeddwamu omubaka wa Lubaga South Aloysius Mukasa balambudde agamu ku masomero okulaba embeera bw'eri. Aloysius alaze obwenyamivu olw'embeera amasomero ga gavumenti gye galimu ky'agamba nti kitattanya omutindo gw'ebyenjigiriza. Essomero eryo litonnya, lirimu ebituli mu mabaati. Jjukira nti basaanye okwetegereza n'ebisenge ebimu birimu eki, birimu enjatika. Abaana basula mu kafukunya, yadde ng'ate ojja kwekanga nti abaana batono nnyo mu ssomero eryo ku lwaki abazadde tebalyegomba. Agamu ku masomero g'alambudde mwe muli erya Busega Kibumbiro gy'asanze ng'abayizi tebalina mmere ya kulya ku ssomero era wano abasomesa bamulombojjedde okusoomoozebwa kwe basanga. Nti amadirisa gayabika dda n'ebintu b'oyinza okugamba nti wansi abaana we batambulira nfuufu, ttaka. So KCCA esaana okuvaayo ne minisitule y'ebyenjigiriza babeere nga bayamba essomero eryo. Namata Fulugensia nga y'omu ku bakulira essomero lino agamba nti balina abasomesa 9 bokka era ng'abasomesa abalala bava ku masomero agalinaanyeewo olwo ne babafissizaayo akadde. So whereby bano omukaaga balina okufuba nga bwe basobola baba accommodate. Kati at times era okubalansinga tufunayo ba school management committee teachers ababeera paid by school management naye bakaaba nti ssente ntono. Abasomesa balina batono, essomero eddamba lirina abasomesa 6 ate lisaanidde okubeera n'abasomesa bameka? 15. Tosobola kuŋŋamba nti abasomesa 6 basobola okusomesa abaana 5, abaana 4. So waliwo obunafu mu mbeera eyo, ensonga lwaki abaana baffe abali mu masomero ga gavumenti bagwa. Bano bagamba balina ekizibu ky'obutabeera na kikomera ekiviiriddeko ababbi okuyingiranga ne babba ebintu ebikozesebwa mu ssomero era balaajanidde KCCA okubataasa. Amazzi weegali naye agaliwo tegakola ki? Tegamala. N'obukuumi nabo bennyini beetaagisa fence kuba yonna gye neetoolodde ojja kulaba nti sseŋŋenge ye yeetoolodde so nga ate bandizimbye ebisenge kuba ne sseŋŋenge asobola okubeera ow'obulabe eri omwana okumukalabula oba okumusala. Omubaka Aloysius Mukasa agamba nti waliwo ekizibu ky'etterekero ly'ebitabo baliyita library ng'ebisinga ebirimu bikadde nga byava dda ku nsengeka y'ebisomesebwa. Ono atuuseeko ne ku ssomero lya Busega Community School ng'ebizimbe biriyo biri mu mbeera mbi ky'agamba nti kiteeka obulamu bw'abayizi mu matigga. Esiiringi ezo ng'essaawa yonna tugenda kufiirwa abaana baffe, ng'essaawa yonna biyinza okumenya abaana baffe, era nga tusaba ekitongole eky'ebyenjigiriza kijje mu ssomero lino erisangibwa Busega nti siiringi zirimu enjatika, ezimu baaziwanirira na mpagi. Essomero lyaffe classes za ceilings zina cracks, so kati mba ntya nti anytime ziyinza okugwa ate ne zikuba abaana. Ono yeeyamye okutwala ensonga zaabwe mu minisitule y'ebyenjigiriza okulaba nga baddukanya amasomero ga gavumenti bafuna okuyambibwa olwo kibayambeko okusitula omutindo gw'ebyenjigiriza. Nti abaana bajjudde bali kafukunya naye baagala okusoma, ate kinewunyisiza wano abazadde essomero bakola ki? Balyagala, kuba olaba nti abaana bakoze ki? Bajjudde, bali smart, bali mu yunifoomu zaabwe n'abasomesa, kujjako n'ekizibu ekirala abasomesa batono. Sulaiman Ssebuggwawo, BBS Terefayina. Weewaawo kyali.